Tessa Films, Promise Movies. Samantha, yayambanga, buligwe yarabanga yayamba. Samantha, yesiganga, buligwe yarabanga yesiga. Samantha, buli chokola kimala ne kikuddira, olwo ne wejjusa ekyakutuma, kyosiga kyokungula. Samantha, buli chokola kimala ne kikuddira, olwo ne wejjusa ekyakutuma, kyosiga kyokungula. Samantha, okwagala ebintu by'otakoleredde, eyo y'ensibuko ya sitani, y'ensibuko y'omutima omubi. Okwagala ebintu by'otakoleredde, eyo y'ensibuko. Nze zampisizza kujja wano kwogera ku musajja okukkiriza mufumbiro, sigenda mufumbiro. Saagala senga nkutenguwa. Kati kitaawo mugambe eri. Gwe muteekaawo omugambe tanakkirizawo yeebuzaabuza senga sigenda mufumbirwa. Sagala kunnimbisa muntu mukulu. Taata ajja kumanya ekituufu, ajja tukoyisa amanye ekituufu. Sigenda fumbira omusajja oyo mukadde senga. Nze sirina kabeera bwa nnamwandu kwegino myaka. Omusajja abulayo emyaka emeka ye okufa. Oyo nga omulaba watunula. Yinze mufumbiro. Agenda nzuke ng'afudde. Ebirwadde by'essiga yagaba obulamu gabi. Senga nedda mukwano. N'omuvubuka asobola. Kambeera n'omuvubuka wange kuba kimanyi no omuvubuka muto. Oli mukadde emyaka gye jjukira asemberedde okufa. Ono akyali naawe senga. Emyaka gye gikyali wala. Nga nze ngenda n'oyo omusajja omukadde. Tekigenda soboka. Kati ngenda kikola ntya? Senga gwe kinoonya engeri gy'okiplaningamu. Omuyiiye taata sigenda mufumbiro oyo omusajja. Naye nsooka ndabe ku mulenzi oyo nga tannaba kutambuza. Kuba ebbanga likuyitako gabi. Senga omusajja ajja ngenda mukuleetera. Mu bbanga ki? Ngenda mukuleetera mu bbanga litali lya wala. Genda njogere naye tupulanige tujje omulabeko. Kantu ali kigambo kyo naye. Senga teweraliikira omusajja ajja ngenda leeta. Kitaawo mweraliikirivu. Senga noonya engeri gy'okizannyazannyawo. Ate omumanyi. Sigenda fumbira omusajja oyo senga. Kati gwe ky'oba okola. Kwata ekkubo ogende wa taata wange. Omubuzeebuze omugambe omuwala sinnayogera naye tannaŋŋamba kituufu. Samantha, naye webale kunsonyiwa. Nankya sinagambako munkusonyiye. Samantha engeri wakubidde essimu n'opita wano kiraga mbu onsonyiye. Okubanga nakuyise tekitegeeza nti nkusonyiye. Nga twalizeewo. Samantha twalizeewo nga we twalize. Nankya okusonyiwa ekituufu ngenda kukusonyiwa naye kukakwakulizaaga. Kaŋŋambe nze buli ky'ongamba ngenda kikola. Njagala ombuulire buli kye neetaaga okumanya. Njagala nfune ensonga lwaki mmanziramu okwesiga. Samantha, already ensonga weeri. Nsonga ki? Omumanyi kuva dda. Nali manyi nkumanyi. Naye amazima amatuufu Nankya sikumanyi. Ate sikumanyangako. Sitaani yankemamuko katono awo naye era natereera. Atusooke tuve mu nsonga za sitaani. Nze nkugambe nja kusonyiwa kakwakulizo kamu. Mpa ensonga lwaki mba nkwesiga. Ekisooka wajja otya okukwatagana ne Namata wamu ne Rina okutuuka ku Erifusa. Naye Samantha, ekituufu kiri nti ebyo ebintu twali byesonyiye ne tutaddamu nabyogerako. Kati bwe kiba kyekyo munnange ondabyeko. Atubireke. Tubireke Nankya. Kale. Kola bwoti. Anti nze akuyise sikyo. Kati nze omunzi agamba nti ondabyeko munnange. Kale Samantha nkubuulire. Kankubuulire kati amazima. Era amazima ge njagala okumanya. Ogenda kunsonyiwa? Nja kulaba. Tuddemu nga we twali wenkubulira buli kimu. Oba osanga. Kale Samantha ekituufu kiri nti Namata muganda wange. Tugatta maama. Ogambye ki? Ate ongambye nkubuulira amazima. Kati Samantha byemabega katubireke. Kankubuulira amazima. Buli lunaku neeyongera kutya. Kati kubuulira amazima. Wamulaba waneeno nga tusaana kuŋŋamba mbuno bannaawe muganda wange. Ebyo byeyita.
kati wuliza byenkugamba tubeere ng'abapya abakazaalibwa. Kale namba mpulire. Namata muganda wange nate tugatta taata. Tugatta just mama. Era asigala muganda. Era tubeera akayunga. Wanimba ne gy'obeera. Mbadde manyi bakuzaala wa munyenga munyonyo we wamu kayunga. Letisha majinya mugamba ki? tewali nyabugamba ki sigamba nasemba okubeera wano wangamba nti siddamu kujja wakaawo ki ekimpisizza oba anti kwolwo sinze yali akuyise leero nze akuyise ensonga ekumpisiza. mpulira nnyo. Letisha ku luno njagala mazima oyagala Jona oba nyabo nze baawo simwagala Jona, baawo Jona simwagala. Letisha twogere amazima kuba tosobola kuŋŋamba nti toyagala Jona. Ng'olunaku lwe nabasanga wano watuuka n'okwambala night ku muntu gw'otayagala nekikusitula okuva ewuwo ojja ewange n'ofuna n'obuvumu obwambala engoye zange n'ongamba nti toyagala musajja. Nyabo wakikwata bubi, nze saagala bbaawo. Olwo olunaku yali andeetedde Joyce n'abaako yali ansumbwa nga nnako ebintu byansumbwa Joyce n'anjiikira ku ki ku ngoye ze nnali nnyambadde. Yes, Jackie, wasuza otya bulamu bugamba ki? Mwana gwe. Si byangu naye nga byabadde biwanvu nnyo. Naye nga ewaka saasuzeeyo. Naye John ekiro yankubidde essimu n'enzija misinde mbwafu waliwo obuzibu byalina bye yeetaaga okuŋŋamba. Ne kati oba atuuse n'annemerako era nasuze wa Jona naye ndi wano ewuwe njagala kwetegeka ndabe nti ngenda ku mulimu. Oh, asotya. Wasuza otya? Tubadde mu buliri naye ate ovuddeyo atondeseeyo nzekka. Lwaki atondese eri gwe n'ojja eno? Mbadde njagala buli we nzuukuka mbe nga nkulabako. Jono okimanyi ekintu kye twakoze si kirungi. Kyokoze kyo si kitegedde kubanga kyo si kirungi. Kuba tetusobola bbanga twasuze wamu ate n'obanga gwe ate oyimuka mu buliri nga munna ate mwali n'ovaavaamu. Kati ekiwakoze kyaki? Lwaki oli wano? Twandibadde tuddayo mu kisenge. Jona n'ekintu kye twakoze si kirungi. Obuliri bwa mukyalawo wansanga mu buliri bwe. Okimanyi ekintu ekikyo kyekyange n'ekyange kyekikyo. Buli obuliri bubwo ennyumba yo. Bw'obanga okyali mukyala wange kitegeeza byonna bibyo. Jona singa byali byange era nga weetaaga bibeere ebyange wandibadde temuli mukazi mulala. Jona ekyo kikyakulemya okutegeera. Ne kati laba bye wankozesezza saasuze na waka. Tojja kitegeera naye mu nsonga eyo ekintu ekyo tekibadde kirungi. Tosobola vva mu buliri nga munna ate waali ndudde okukulaba. Jona mbadde nina okwetegeka ngende enkola era mbadde nninze gw'ozuukuke. Ate kati nga nze onninda ki? Mbadde manyi tulina zuukuka wamu n'onkoonako n'oŋŋamba owaayo obudde bukedde. Jona ebyo ebintu bye tukola si birungi. Tonnaba nakumpasa ndi mu maka ga mukazi we wampitidde. Jona tubeere serious naawe. Anyway, olunaku lwa leero ddo ndusiimye nnyo. Era tojjanga okwo. Jona byonna tubikole naye tolowooza ku ky'omwana wange.
Eky'omwana zeezo ensonga tewandizirese kubanga ezo zonna zivaako. Okakasa mwana nga wamuleka? Eby'omwana byonna byesonyiwa. Nze kiri nti tukwasaganya guno omukwano nze eby'omwana byo sikyabinonooza nnyo. Ebyo by'omwana nabiteeka side. Kiri nti nze ompaayo obudde obeerawo. Ki ekinandaga nti omwana wamwesonyiwa? Kwe kulaba nga tube nga tetukyamwogera nako. Kubanga era ebyo nze ekiwa bijja bba bikunyiiza bikujja ku mulamu. Ate nga nze waliwo njagala tufuuke ba mikwano. Jona. Kyekyo nze sigenda bbanga birimu binonooza. Anyway, Jona wandyetegese ne tugenda kuba njagala ontwaleko nnogenda ku mulimu. Bosi wange ayinza okutuuka nga ate sinaba kuggulawo. Ne bakirayantsi nabo bennyini. Kale kanabe nga nange neetegeka nkuvugeko nkudropingewo nange then ngende ku byange bye nnina okukola. Naye tobiddamu. Tujja laba. Jona tukikkaanyeeko si kulaba naye tetubiddamu. Omukazi wuyo omusirikale nze mbiitya munnange nkyayagala obulamu. Era kwe kujjamu engoye ne nyambala ki nayitiyo ne nasula na mu ntebe wano. Sasula na Jona era tewali kyaliwo ebyo bye nkugambye bye byaliwo. Latisha, sigambye nti wasula ne Jona. Ekyakusuza mu ntebe ezange mu nnyumba eyange. Nongamba nti toyagala Jona. Jennifer, kyogamba nakunnyonnyodde nti Joyce yanzijikira ku kyengoye n'enzooza. Nandibadde ntambula ndi bwereere. Latisha yogera ebikwatagana kale njagala kumanya. Ki ekyakujja ewuwo ojja osule wano? Jona yankubya n'aŋŋamba waliwo obuzibu obuliwo jangu era najja misinde ndabe buzibu ki obuliwo. Naawe amagezi go ne gakugamba nti obuzibu Jona bwalimu gwalina obutereeza. Nze gwe yakubira essimu. Gwe wali tolina magezi gagaana. Naye Latisha okimanyi nti weekyusakyusa totegeerekeka. Nakoma okwogera naawe nonkakasa bulungi nkwesonyiwa esimanya nkumalako emirembe toyagala kundabako toyagala kulaba ku bba wange nakusanga wano mu ntebe zange ng'otudde. Jennifer. Simanyi naki kye mba nkugamba. Tolina kyakuŋŋamba kkiriza amazima nti tolina kyakuŋŋamba kuba waswala n'essaawa zino nkimanyi oswala. Naye ensonga ekumpisiza. Latisha njagala twogere ng'abantu abakulu. Njagala weesonyiwe Jona. Weesonyiwe Jona n'omwana wo. Jennifer. Sinaba kutegeera ki kyogezaako okutegeeza. Nze bbawe Jona namwesonyiwa dda. Kye ŋŋamba Jona ne woba okimanyi tosobola okwewala Jona mu buli ngeri nti kukubira amasimu n'okyewala nti kwogera naye n'okyewala ekyo osobola nesimanyi lwaki gwe okiremerako nnyo bw'aba kubidde essimu gwe lwaki ogikwata omuntu gw'otayagala. Bannange newe nnaaba nze ngezezzaako okwewala Jona tagenda kuneewala era ajja sigala nnoonya. Ewamwe gye bakuzaala bakuswaza Kayunga. Neeyongedde okimanya Nankya nali sikumanya nako. Simanyi naani mu lijjo gwe ndiringa naye. Samantha. Naye kati wenkugamba amazima buli kimu kigenda kutereera. Naye nga yegwe Nankya ly'erinnya liyinza okuba wanimba n'erinnya. Ate Samantha nsuse bw'oba osobola okunnimba gy'obeera n'olaba muganda wo wano ewange ne weebuzaabuza notasawa kuŋŋamba nno bannaye Samantha oyo muganda wange notasawa kuŋŋamba n'onnimba gy'obeera musimanyi obeera munyenga simanya munyonyo saawa zino ŋŋamba mbu obeerawo Kayunga gye bakuzaala ewamwe n'oyingirako munda eyo. Nankya lwaki wali onnimba zaatali musajja mbu nkukwana mbu oyagala kundaga kiraasi. Samantha era totandika kunnenya. Kati ndi mukubuulira ate oli mukunnenya. Ojja kunnemesa ate okugamba ebisingaawo. Kati Namata nkyankalanyizza ebbanga ddene nno njagala ombuulire oba byonna obibaddemu n'omukono. Kubeera ne kati akyantawaanya.
simanyi oba bakugamba ekituufu kiritize natuuka eseera nga njagala bivaamu ge mazima Samantha natuuka eseera nga njagala bivaamu kati waliwo ekikazi kigaana kyajja kubba ekyo kirina oyo naye yayagalako n'okunzita nga ntiisatiisa era bapanganga ebintu byabwe kale nze saabiringamu nnyo nga nziba binyingizaamu buyingizi era Namata simayanga n'olubuto simayanga bingi biwanvu naye kati nze mbadde nkusaba tukwataganire wamu biri nabireka naye Samantha nange nnyina bye nakola nawaayo obujulizi nawaafanda obujulizi ekyo kyo tokyerabira anyway simanyi biki birala byokyankwese tewali okakasa tewali bwenna azuula ngeriyo ebirala amazima gakatunda mugulu tewali awo nkyawa Samantha onkyawa toddamu nakunneesembereza tewali byebyo byonna bimwemaliddeyo Namata yavaawo okujja wano yava mukyalo n'asibira wano yasooka wa sisita waffe findako olinayo muganda wo omulala waliyo bamuyita Esther Nankya wangamba tu wangamba bakuzaala omu nali nkulimba kati oyo yewaawo Samantha ebya Esther tubireke naye nga nabyo biwanvu naye kyolina omanya nze nsonyiwa kati nedda nze ebintu byammwe bikyambuzaabuza ndagambye njagala ombulira ebintu mbitegeera era ne Rina kati olaba Rina yapanga munaleeta Esther era oyo yaleeta Esther musimanga bayagale ne Jacobo nze byo nali sibimanyi njagala weesonyiwe Jona mu buli kimu nti waba kubidde essimu togikwata bwegamba omwewalire ddala naye Jennifer kyeweerabidde nze Jona simunoonyangako weerabidde nti bawo yanoonya sinoonyangako Jona bawo yanoonya mbadde manye byolina bigamba baawo natishawulire njagala onkakase bulungi Jona omwagala tomwagala njagala twogera amazima kuba kyenzirako kukola njagala making sure ate nga ngenda kikola Jona tagenda kunoonya n'omwana wo njagala bino ebintu bigwe bulungi kambuuze oyagala kwawula mwana ku taata ne taata omwana oyagala omwawule ku taata we Letisha Jona wa gy'omutwala eyo gyo lindako kyekyo kyoyogedde gwe mwenyini wano waŋŋamba toyagala Jona alabe na ku mwana oyo si bwe waŋŋamba kati ate lwaki okaayanira omwana okubeera ne taata we yogera amazima Jona omwagala oba tomwagala kati onoonya weekwasiza omwana osigale ng'olaba Jona mbulira amazima ekituufu newe tunaakola tutya omwana wa Jona era tolina kwawula Jona na mwana we Letisha lwaki weefuula Letisha lwaki toteerera beera gwe beera wamazima sigala ku kintu kimu oyagala Jona asobola okujja n'akimwoyo omwana Jona saagala atwale mwana wa naye tolina kwawula mwana na taata Jona muleke abeere waabeera naye tolina mwawula taata na mwana kati ekitegeeza oyagala Jona nze simwagala jasi mwana we Letisha kyakugambye kyengenda okola Jona tagenda kuddamu kutawaanya togenda kuddamu wulira simu ye togenda kuddamu kulaba ku Jona mbadde nsaba okola ekimu ate ngenda making sure nti bino byengenda okukola njaga mpuliriza bulungi Letisha afande lindako mbuuze kiki ekyo kyogenda okukola oganye okukolegana nange kati ndeka ebintu byawe ngenda bikola newe naabimalira ebyo byonna byengenda okukola ogenda kuba nga gwe ne Jona teri alaba mune teri ayogera ne mune nga mwenna muteredde nga muli buli omu walina okubeera ate mukirinde naye kyoba teweerabira omwana ne taata bo baleke ate omwana ne taata
tebina nawe bikyakwataganira kuba wandagana nti toyagala mwana wo kubeera na Jona, toyagala mwana wo kumanya nti ne taata we gyali, kati tukitwalira awo nti Jona taliiyo. Samantha yayambanga buli gwe yalabanga yayamba. Samantha yesiganga buli gwe yalabanga yesiga. Samantha buli kyokola kimala ne kikuddira olwo ne wejjusa ekyakutuma kyosiga kyokungula. Samantha